Enfunda nyingi abele ngudo baze balaga utari umativu robu tasasura nsimbi za wezo bukozi wabula nginsonga ya welabi kayafuka lumonyele ngomulele guasuna. Katiba nunura iloba bukeleza nkokola yugayu kakuwa nkachi wechitebe cha KCC mu Kampala mbunji nga bao ganila wa guru. Baniraba kolobeza nezimu ku nyimba eziraga obutali umativu. Tebakomye okuwabula balese ne kasasiro ne batandika okumuyiwaayiwa ssaako okumusansa ku wankati w'ekitongole wonna. Zengude zigena kushitebe chini cha KCCA, zibade zigadua nga basirikali ba polisi yebiduka, tebakiri za muntu yenna kuyitawo. Manubata aniso kasukira basirikali ba polisi kasasiro, kachino chibaje mumbele ilabali demateleke, omubade n'okuba kubamu omukogu balagala. Embele ino omwogezi wa polisi mu Kampala ne mirano Patrick Onyango, ajitangazizzaako. Wakati mukavuvu ngano kano wabaddewo n'abeekalakaasa abazirise. Abakulembeze ba KCC ombadde speaker Zahara Royirika, kansala Katambudde Moses Mariam Nansamba n'abalala bavumiridde ebikola bya KCC eby'okutulugunya abakozi bano. Twaziyisa ennaku z'omwezi nga 15 financial yagenda kugwako. Kyatubuuza Kisaka, sente ezo yaziteekawa? Abantu bano banaku, abantu bakadde, abantu bakazi. Bajja kukikongola okutuusa okwemulugunya kwabwe n'obayisa mu mbeera gy'obalabyemu abamu bali mu malwaliro. N'obayisa mu mbeera abamu bafunye pressure, abamu abafuma bafunye ataaka. N'obeera nga tosobola bawawuliriza, gwe mu kitongole onaawulirizaanye. Management ya KCCA teyagaliza, eyina ekizibu. Twagala kumanya ekizibu ekyo kizibu ki. Abantu bano bakola, bakola nakati saa eno bakyakola, kwe bali ku nguudo bakola. Abantu bano banaku. Abantu bano bamufuna mpola. Amyuka akulira emirimu kitongole kya KCCA David Luyimbazi asaasidde nnyo abakozi bano olw'ekitongole okumala ekiseera nga tekinnabasasula. Nga tetuva kufuna ssente kuva mu ggwanika lya ggwanga okusobola okusasula abakozi bano. Naffe fenyini kituluma okuba nga abakozi bamaze ebbanga tebasasula. Ono agamba nti nga ky'ekitongole tekinnafuna nsimbi okuva mu ggwanika lya gavumenti. Kya nnaku nti omuntu afuna ebizibu tasobola kusasula rent, tasobola kutwala abaana ku masomero nga taakoze. So of course naffe kituluma naye tusaba kuguminkiriza nze nsuubira nti wiiki eno eyinza obutaggwako nga ssente tuzifuna. Ne bwe tuzifunira bwe tuti nga tusasula buli omu. Yakulira ekitongole ky'erenguudo kya Seven Hills Commander Menton Salim asambaza ebyogerwa nti nabo babadde mu beekalakaasa. Abakozi baffe tubanyonyola gavumenti KCCA yasabye supplementary budget
ate basaba supplementary budget kitegeeza nti ssente bazikutte bazibawiriddewo waliwo emisoso awo. Ono era agamba nti bo bamanyi we bayita okubanya ensimbi zaabwe kubanga balina contracting. Kwekalakaasa okunaddako tugenda bagenda kutegeera nti waliyo bakabaka b'ekibuga kubanga ffe tulina contract eyonja kati kasita tukitegedde nti waliyo abaduumirwa ab'opposition ne baleeta kasasi ate ne bamuyiwa mu ngudu ze tuyonja. Patrick Onyango era agamba nti waliwo n'abasirikale ba poliisi bana abakubye abeekalakaasa ttiyaggaasi abakwatiddwa era nga babuuziddwa akanana akataano. Waliwo baleaders oba bali abakulira abantu abamu abatukulye abakubye abasirikale baffe emitwe egikulu twabakute bali musanvu naye tukyalaba omusanvu ki tuyinza okubakubakulako. Twagala okubakubiriza baddala ababanja KCCA Haruna Kibuule, Mukibi Jamiu Kyabasinga, The Hot TV, Amasukulumu. Pulezidenti tuyambe!